Kumali banga bala jeno lulu guduru febulu bo kudde nsanyika nulu lafira kuna abantu kabagwa muga Ogwa manja wadisi wachiso Bata nisukuru davisa nga basimba kenti indo Mbako wapasilo istimida lupega siku na akhiri ya magwa Alamu domuli mkune kutu siranga alamu sidwa Baingi ya bulu guduwa mtipa kansala Abi wachiso Bamutegeza ngo mwe kutambula kasubu lwenso nganti nsimi nibiko ese bitono era tebi kya batuka kuni bagama nsinga enkuba ndambo kubasanga yandiko sa omulimu gwawe nenga kitukusaba bridge ntakola chi tebala tetra gatube ne bridge satu oloko alu wali wabu mburukuka atwetaga o bridge endala sukati osubira nti mwinza jitu kuasa eno wewa Wewe ulichimunga chiri wechi So materia jakasobu Basi yao ni kusana bibidu kukiranga besu nyo kuita kuruguru no Okumano mwezi mulami chisubu so mlimugu no Okugwa Abantu bana abaganye okugondera ekintu ekyo kye tusabye Tujja kufuna ekijegere Tuberenga tuchisiba waguru eri watandikirwa Mumuga watoe sawo moto kanga kuvuma Mumuli wa siru, temuina magezi, tufumufuna sente, romuli kusenteza, feningine ni ambu mambu taina magezi. Mbaka seguna ibaziza wa district, ulumu ningu bakoze, na ate kizan tuluguno bulino kulewa, buna ambilo subluktasa, kalipakano kibiduka kali, kulugudule masaka. Kwasaba government, kwasize kone endo zibadete naba ready. Mo broader plan, runo lugudulino kukubwa chorus, kukuve nsanji, kukone wa chiso, Lukone matuga, lugende lukwate kuruva ekasangati. Adegeza ndo wakusinkana mindisibi ngudo. Okusabulu kulaba ngudugunu lukuli bakubanga. Ule lugendo kutale kwezi wangu kuzimbo lukudu lampiji. Ekspresa yu inga naba yunura. Mama na doku lupi mam. Kubanga imirisa wangu wakisi atuali ngudo zona. Era ne budget ya zino. Ya ino jituletina mparlament. Kune misipogende kule okuru guruno. Nibategeza ndo wademu kutiru lukubanti ya banto. Ala mandugamuni bafiramo. Na watu zibu mruka kwa chikuwa mkumbole ukumiro Chibuka pakusibuli wansi Kuruguru uli mbele mbi Kuruguru nulugate chalu chikuwa Na bie mbienje Lupande lumasibanga lupata wanyira Abantu zibazifi binja mbuno kulungusa Mekutu ya jitu wala mazi Abukulimizi chini chini ukuli sente bisura ima nikakuba Bakansi labo gerije msini uthi baka Banyo ndo mziwe wadi basanga Kuruguru Awantu wano ngekuba bwetonya mu butufu teri mu kwa badayitawo ate n'abaana baffe abasomere ne kikoba bayita wano ngera abakyala bakola omulimu omunene okwerekera abaana obaweeka obayisa mu mazzi kibadde tekitwanguyidde tekibanguyidde mu ngeri eyo twebaza Ivo okumutuukirira nakkiriza obumu olujegeero okuva ku LC1 LC2 LC3 tusobodde okukwataganiza awamu ne tufuna n'omukwano gwa Ivo ne tusobola okukola ekkubo bano bakolaganidde omuntuomuzi takisa kamya Ivan abawadde ebimotoka n'okuyiwamu malamo kamya ategeeza olulumi obungi abantu mu kitundu kino babadde basanga okulya entambuza y'abalwadde okutuuka mu lwaliro n'obuzibu mu kutambuza ebyamukusi mwaliriza okuyamba abatuuze be abakyala b'embuto omulwadde waliwo juzi twajjanga tugenda okukima omulwadde ntwale meza okuyitawo Ila twaita walanyu kakano kutuka mudwaje mudwaje na kutuka uwembira yekubo lino Abudu muonge Nejime simuga ibakusa kide gulino Rawkade TV